abalayi baffe Adonai TV twagala okubala musaako akawungezi ka leero mu linnya lya Mukama waffe baleero lunaku lwa Sande mukimanyi nti mu studio za Adonai TV tuba butereevu n'omusajja wa Katonda omusumba waffe omusumba Henry Israel Salongo Nyanzi obuweereza obwa St. Victory Cathedral Omukono ng'akutuusaako program ebikolwa by'abatume era nkusaba weegatte wamu nange twanize omuweereza wa Mukama atwale mu maaso mu linnya lya Mukama waffe sibo amen mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu amen abatulaba abatuliriza program eno ebikolwa by'abatume tusanyukidde nnyo okubawuliza okubaagala mu linnya lya Mukama waffe Yesu amanya omusumba Henry Nyanzi Israel Salongo owa St. Victory Cathedral twebaza Katonda lwa program eno twebaza Katonda olw'ekisa kino okwagala kwe ebikolwa by'abatume ebikulu n'ebyamaanyi Katonda byakola mu masekati gaffe bulijjo bulijjo tosobola kukola kintu Bayibuli nga twali omwana talina kyayinza kukola bw'atalabira ku kitaawe yes tosobola tolina kyoyinza kukola okugyako ng'okirabidde ku Mukama waffe ekikozesa kino Jesus okutulekera omusingi ogw'obwakabaka Bayibuli egamba nti Jesus jjo ne leero n'abavubu leero ne jjo n'emirembe gyonna abavubu oba jjo ne leero ali bumu tajjuzuka ne leero Mukama waffe akyakola ebikulu n'ebyamaanyi film program ebikulu abatume nga Mukama asaakola ebinene n'ebyamaanyi sekati gaffe tulabye bye tulina okujulira buli kaseera bulijjo wow. Tulina okubijulira buliwo ofuna gap yes buliwo weebwa okwogera olina okujulira Mukama waffe wejulira ebikulu n'ebyamaanyi byazze akola oba byakola masekati gaffe nti Mukama waffe akyakola ne leero amina era yeteeseteesokola bwe tunamusembeza bwe tunakkiriza atukozese yarede okola because ye kyamuleeta ku nsi that's why yafa ku musalaba yes yafa ku musalaba emirimu gye gigende mu maaso kubanga yali asasula muwendo okugyawo obusibe era nze nzikiriza nti Kristo yagyawo obusibe bwonna Mr. Jimmy obadde okimanyi nti Kristo yagyawo obusibe bwonna bwonna yawangula amagombe n'awangula okufa bwe Bayibuli bwegamba nti yawangula okufa oboolyawo ye yali teyeetaaga kufa niye yajja afe olabe nga bw'awangula okufa nga bw'omukkiriza naawe wangula okufa amiina amiina ewe waawo kati ku musaala bwe yatwala ekibi kyaffe n'ajjawo omusango omutawaana guli gumu butamukkiriza yes bw'otamukkiriza osigaza omusango kubanga Bayibuli egamba nti weebwa linnya ddala lyonna wansi w'enjuba ery'okutulokola okuggyako erya Yesu kati Yesu byerinnya lyokka eryatulira wansi w'enjuba erigwanidde okutulokola nti buli lw'omuyingiramu buli lw'omukkiriza ebya ddala manyi waliwo abantu abajja obuzinga balina ebigendo ebirala tebakulimbangako nti Jesus bw'omukkiriza ebya ddala osigala ki ekibi ekibi ekyo kiviirawo ddala toba tokyalina musango tewali muntu n'omu asobola kusalira musango ng'okkiriza Jesus because omusango yagujjawo eri abamukkiriza amiina ekigambo ekyo kiwulira wewaawo waliwo ebintu bingi bye tuyinza okwogerako mu kino nja kubasomera ku Bayibuli Matayo nja kusoma ku Matayo mwenda yagyawo omusango abantu basibe n'endwadde because nti waliwo omusango chronic disease bizimu okulumba negikubonyabonya kyayina omusango bakyakuvunaana omusango kakati naye nga eri waggulu omusango gwaggibwayo ku musaalaba musajja yagusazaamu kubanga Mukama yebazibwe amina abamukkiriza buli lw'okkiriza Jesus Bayibuli egamba nti buli lw'omukkiriza ng'oggibwako ekibi kakati ekibi tekikoma kubeera kibi ekibi kireeta endwadde kireeta obwavu kireeta okulemererwa kireeta buli kyolowoozaako obugwagwa bwonna obw'ensi yes ya embeera zonna zikuwangula mu nsi obubbi obuyaaye obugumba
obutazaala okubonyabonyezebwa mu nzaalo enzaalo zo zikyusakyusa mukama yebazibwe kyovula abantu Yesu bwe yajja yasanga abantu bangi nga balwadde bano baali bazibe b'amaaso oyinza okulaba omuntu nga muzibe b'amaaso naye notamanya nti kiki ekyamubaako naye eki kibi siini oyo okuzaalibwa nga oli muzibe w'amaaso nozaalibwa nga tulaba Katonda yatonda amaaso naye egyo gy'emirimu gy'omulabe sitaani bayibuli egamba nti yajja amalewo emirimu gy'omulabe sitaani yajja Jesus amalewo emirimu gy'omulabe sitaani bwabanga yajja amalewo emirimu gy'omulabe sitaani kakati tuli beetefutefu okuyimirira n'okuwangula omulabe sitaani amiina amen twetaaga kukkiriza Katonda okuviira ddala ku kyaki gye nsumba okutuukira ddala ku muntu awuliriza awuliriza yes nti bwe tukkiriza kati ebiseera bisinga butakkiriza n'otandika okubuusabuusa buli lw'otakkiriza Katonda tosobola kuwangula tosobola kulaba Katonda amen amen kiki kye tulina okukola olwaleero kwe kukkiriza today ntera okusomesa abantu engeri y'okukkirizaamu Jesus funa ekyaki funa omusumba yes singa omusumba wabeera nga yalaba Katonda singa abanga yatumibwa Katonda singa abanga alina ekigambo naye n'olwaleero omukama akyakola wano waliwo olunyiriri lugamba lugamba Matayo 9:27 naye Yesu bwe yavaayo abazibe b'amaaso babiri ne bamugoberera nga boogerera waggulu nga bagamba nti tusaasire ggwe omwana wa Dawudi bwe yatuuka mu nju abazibe b'amaaso ne bajja gy'ali Yesu n'abagamba nti mukkirizanga nnyinza okukola kino ne bamugamba nti weewaawo mukama waffe n'alyoka akoma mu maaso gaabwe ng'agamba nti nga bwe mukkiriza kibeere gye muli bwe kityo nga bwe mukkiriza kibeere bwe kityo mu njigiriza ya mukama waffe mulimu ebigambo byeyanywezanga bikulu nnyo weewaawo nga tosobola kubijjamu mukkiriza nti nze nsobola okola kino why because nti abayudaaya bangi baamulabanga tebakkiriza batebategeera nti yesu asobola okukola ebibonero by'amagero era kyobula nti abaisirayiri bangi tebamukkiriza abamu yabayitangako yayitanga ku mirambo yayitanga mu balwadde abalwadde baali bangi si bano bokka baibaandika bayibuli abaali badde bawonyezebwa bokka naye bangi nga bamubuusabuusa abalala bamuvuma abalala tebamutegeera abalala tebamutegeera nabaga nti mukkiriza be baamweyitira ye nsoma na Dawudi baakozesa statement yali nungi nnyo yes waliwo ebyo ebigambo ebinchallengi nga mbulamu nga yesu tebannamutegeera bamanya batya nti mwana wa Dawudi abazibe b'amaaso kyaba bikkulirwa kitya Dawudi si wajjo singamba nti yesu yali mwana we ku olwo nti taata we ye Dawudi awo naye bajjawo Dawudi emabega emyaka 14 bajjayo Dawudi emabega emyaka 14 yes omanyi ekitegeeza Dawudi kyali kitegeeza ki Dawudi bana basajja okubikulirwa baakujjawa balyoke basobole okuwonya ekyo kyekisinza okunewunyisa ekyo kyekisooka okwewunyisa nti singa mukama agaba ekisa omuntu n'ategeera n'azuula najja mu kyaki n'azuula omusumba tasobola kusigala kyekimu abantu abamu bali ku rutiini omufuna kyenkugamba okwogera bw'agamba nti Jesus omwana wa Dawudi ategeeza kubanga Dawudi yafukibwako amafuta okuba kabaka wa Isirayiri Dawudi yali mulonde mulangira yes Dawudi kyali kitegeeza bwakabaka bwa Isirayiri Dawudi kyali kitegeeza buwanguzi bwa Isirayiri Dawudi kyali kitegeeza kuyitibwa Dawudi yali ategeeza nti mukama amulonze okuba era ayogera mu Isaya n'agamba nti alifuga entebe ya Dawudi jajjaawe nga ayogera ku Kristo Isaya kakati abazibe b'amaaso okwogera nti omwana wa Dawudi baba bajjayo ennono za Katonda baba balengedde wala nnyo ne bamanya nti ono yagwanira okujja ono muzzukulu wa Dawudi omutuufu Katonda gwe yayogera mu kwogera amagero n'ebyamaanyi weewaawo eyo revelation gye bajja nayo Yesu omwana wa tusaasire baali bagamba nti Yesu omwana wa Yusufu baali badde bagamba nti Yesu omwana wa Mariyamu kubanga maama we yaliwo ategeerekekako nga kitaawe yali Joseph naye omwana wa Dawudi basimbulizaayo ennono basimbulizaayo okuyitibwa baali mu kigambo butereevu nti Dawudi nga bwe yayitibwa mukama yebazibwe oyo yaliko layini yaliko ennono tateekwa kuba mwana wa Yusufu tateekwa kuba mwana wa Dawudi
Kati ebigambe bikulu nnyo betubira nga tuli mu church. Wow. Abantu bane bisere bisinga jime naddala mu nkungaana nze njagala nnyo okwogera mu nkungaana. Abantu ababeera mu nkungaana bakkiriza nnyo Katonda. Yes. Olw'ebya ebibaliko. Amina. Amina. Tebakkiriza nnyo olukoso, tebakkiriza nnyo okuwulira bitagasa. Era n'okubima n'okwetaaga mu kiseera ekyo baba tebabyetaaga. Balaba musajja wa Katonda. Bajjanga bazze kuwona. N'ayayanira ekyamagero kye. Era bw'oba obuulira enjiri n'akukkirizaamu wenna. Kubanga mukulanga, abaakulanze n'abaakwogeddeko baabadde akuwulira oba ku TV ne wala. Ne bano abakulanga, bakulanga nga bagamba nti omusajja wa Katonda ajja. Amutegeke abalwadde, oli mulwadde, wabeera kino, wakola bw'oti, wakola bw'oti. Katonda wagenda kusumulula. Mukama agenda kuwonya. Kati najja ku lukungaana ng'akikkiririza ddala nti Mukama agenda kukola. Era ekyamagero nekimu. Baka abatakkiriza basigalawo. Yes. Amen. Amen. Now, kyovulaba nti waliwo omukyala wano alimu n'omwami bali mu church wano. Naye omukyala yampa story. Mukama yabakolera ekyamagero. Mwami William, William n'omukyala. William. Aruganyira. Bali bazaala abaana. Ogenda kubeera nga gwatulaba. Ogenda kubalaba nga obalaba ku screen. Babataddeko ku screen. Yes. Bali bazaala abaana bakyuyiki. Babayita bakyuyikimu. Ne bazaala omuwala asooka. Ne balowooza nti bagenda kuzaala omwana mulenzi. Addako. Naddako ne bazaala muki? Muwala. Ne balowooza nti ndowooza oluzaala oluddako. Kafuuse nno kagenderere ng'omukadde kaakoga. Olwokusatu. Muwala. Muwala. Ne balowooza nti ndowooza owookuna. Anaaba mulenzi. Anaaba mulenzi. Muwala. Owookuna. Bataano abawala? Abataano. Gore. Ne bagamba kiki kino? Simanyi abo ekyabeera. Ne balindirira omulala. N'aba muwala. Muwala. Gwe atulaba akabeera ku screen. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Now, omukazi n'agamba nti nedda njagendewo omusumba. Baali babiyita byamannyo wino. Baali babiyita byaki? Simanyi bye tuva ku mannyo wino tuzaako ki? Yalo, kisaazi, saazi. Oba kiki? Ebuddu balina ebigambo bingi nabeera bino. Kakati, omukazi n'agamba nti nedda njagala kunsabira. Pastor, nfa tulina baana bawala, sirina musika mu nnyumba. N'abikkulirwa. N'abikkulirwa. Ndowooza olwazuula atandika okukkiriza. Yes. Ajja eri pasita. Ne mugamba kiki nti, anti nzaala baana, konze mukyala bulijjo wali okolayo ky'okusabira ng'olaba oluzaala oluganye. Anti munnange nali mmanyi nti nja kuzaala. Nitutandikirawo okusaba. Twasaba omwana yasooka omulenzi kati alina abaana abalenzi bameka? Babiri. Bonna ba prayer. Aleluya. Nfuna. Netusaba omwana netuyita omwana omulenzi. Ne mugamba nti ogenda kuzaala omwana omulenzi. Nafuna olubuto. Naye awo baali baagala okumutwala ewantu ewalala n'agaana. Yangamba nti ne bangamba mbu simanyi pasa tajja kusabira bulabula nga olukusiba omumanyi. Najja n'abimbuulira. Ne mugamba nti Mukama owulidde ebigambo ebyo. Owulira. Mukama n'awulira. Ne basoomooza Katonda wo. Yes, basoomooza Katonda wange. Ekyo nze nkyagala nnyo okunsoomooza. Jesus. Mukama yeebazibwe. Amen. Basiikuula amafuta n'omwoyo mutukuvu. Yes. Okusoomooza. Era ekyo kye kitawana abantu abasinga. Ne babaako bwe bakoma. Ne batagenda mu maaso. Okumanyira Katonda, bakiyita kumanyira Katonda. Obadde okimanyi nti bw'oyogera ku musumba oba okumumanyira oba omanyidde Katonda. Kubanga Katonda talinaawo mulala gw'akozesa. Okuva ku Jesus akozesa musumba oba oyo gw'atumye. Omubaka we. Yes. Oyo gw'akozesa Katonda mwalabikira. Kakati buli lw'omujooga, buli lw'omusoomooza, oba buli lw'omujereka, oba ojereze Katonda butereevu. Buli lw'omukkiririzaamu enjiri gy'abuulira kubanga ffe beyawo okubuulira enjiri. Amina. Ffe beyawo okukola emirimu gye. Mukama mulungi yeebazibwe. Amen. Omukazi n'akkiriza Katonda. Koze atudde ekyamagero. Atudde ekyamagero. Waliwo ebintu bye twogerako nga tulina kubijja mu kusanga. Haleluya. Tukkirize bukkiriza Katonda tufune enziisa. Katonda n'akyusa oluzaalo mu lubuto lwe.
agenda kuzala yazala mulenzi. Mulenzi. Amen. Amen. Nikuleta aba wala. Bonna bonna tubasimbisa line. Ngomwana mulenzi mutonyo. Oh. Ate jukira omuchala ine ekizibu nti bamulongosa bulongosa. Mm. Kati nga ne badokita bagamba nti alina okoma. Okoma kwoyo. Azadde nnyo. Okiwulira ekigambo ekyo. Mpulira. Kakati n'akabenje ke kano. Bw'amala okuzaala omwana omulenzi. Awo. Wa dokita n'amugamba nti kati nga bw'ozadde omwana omulenzi katukomye. Kiwedde. Kiwedde. Kusala enseke. Nga basala enseke. Teekako makansi. Oba basaza makansi. Nange simanyi. Nenze ndowooza okusala akansi. Abazikutula. Nga bazikutula. Nga bamugamba nti, dokita yennyini yamugamba n'amugamba nti, bwe kinneeyongerayo oyinza okufuna ekizibu. Okuzaala kuno kukoma. Kasita mukama akuwadde ekisa, ozadde omwana omulenzi. N'ava mu ddwaliro nga bamusaze enseke. Kakati ajja mu kkanisa, nze teyambuulira nti bamusala enseke. Simanyi. Naye nze, Sunday service etudde. Yes. Tuli ku kituuti. Ndi ku kituuti mbuulira njiri. Omwoyo omutukuvu waali. Omanyifu abaweereza ba Mukama. Buli lw'okwata ekituuti ng'ogenda kwogera mu batukuvu ba Mukama. Omwoyo omutukuvu alina okubaawo. Amiina. Omufuna? Weewaawo. After lulu kutusooka n'okwaniriza. Tumwaniriza tugamba omwoyo omutukuvu jangu otwale ekifo kino. Bwe mbadde nzize wano mbadde mpita omwoyo omutukuvu. Jangu otulunga jangu onkulembere. Those who are ruled by the Spirit of God are children of God. They read me my Father. I'm going to preach. I'm going to testify. Kati obujulizi bwange bulina okuba nga buliko omwoyo omutukuvu buluŋŋamizibwa Katonda. Kati twaniriza omwoyo omutukuvu ku kituuti. Kati ekigambo omwoyo omutukuvu n'aleeta ekigambo omukazi n'amukubako ekigambo. Messaging egamba nti ogenda obulayo omulenzi omu. Oh. Message bwe tibwe yali. Omukazi yawanika emikono mu bbanga naye agamba bw'ati nti nawanika emikono mu bbanga naye nti musumba wange ayogedde naye bansalenze. Naye tamanyi. Pasita tamanyi nti nze bankomya. Naye ekigambo kya Katonda tekizimbirwa kubo ennaku zino njogera ku Eriya. Weewaawo. Mu njiri gye nnina ennaku zino kati ate natuuse ku Eriya. Erisa. Erisa. Yes. Naye Eriya Katonda bwe yamugamba agendewo omukazi namwandu akapipa k'amafuta n'obusera n'obutta akasumbi tebyakalira byavanga wa. Bwe yawulira ekigambo. Bwe yawulira ekigambo. N'atabagana nakyo. N'atabagana nakyo. Nekimutambuza. Nekireetera omukazi okuwona enjala mu myaka esatu mu emyezi mukaaga. Miina. Ye teyalaba ku njala kubanga kaali kagwawo n'akyazizza omusajja wa Katonda. Epipa y'obusera y'obutta teyakalira n'akasumbi tekakalira. Oh. Yatulangako ku kasumbi n'asiika akawunga. Akawunga kaatoddeko nga ke kaddawo. Oh. Kyenzikiriza tudde nti Mukama asobola okukola ekintu kyonna. Weewaawo. Yagamba Eriya n'amugamba nti ŋŋenda kuliisiza kagga. Ogenda kunywa mukagga kano akakututa. Bannamuŋŋoona mbalagidde bagenda kuleetera mmere. Katonda n'alagira zinnamuŋŋoona. Oh. Ne zireeta emmere. Zireeta omuzabibu ne zireeta ennyama. Olw'ekigambo ki? Zaatambulanga mayiro ne mayiro. Zaasulanga zitambula. Zigende zireeta olw'ekigambo. Katonda n'atuma ebinyonyi. Nze saagala kusaagira mu Katonda tudde. Gw'obadde okimanyi nti Katonda agenda kukola ebinene singa tunaamukkiriza. Haleluya. Amiina. Tukyali ku William naye ndeeta ebigambo bino. Katonda agenda kukola eby'amaanyi. Era abisobolera ddala. Mwe abatuuliriza njagala muve mu kyejo, njagala muve mu olokoso. Njagala mukkirize Katonda wa Isirayiri. Katonda wa Seeta. Oba Katonda abasajja ba Katonda. Akigatte akyakola ne leero. Akyakola. Katonda waffe waali okukola. Ennaku nze gye mbeera naye be bantu be tubeera nabo okumala ebbanga bamanyiira. Buli lw'omanyiira weekomya. Buli lw'omanyiira obugagga bwo bukomaawo. Buli lw'omanyiira buli kimu kyonna kyonna kikomaawo toddayo kugenda mu maaso. Kubanga wamanyiira weekomya. Mukama mulungi yeebazibwe. Omukazi nga bamusaze enseke b'ekkuto. Naye olw'ekigambo kya Katonda.
ekyayita mu kamwa k'omusajja wa Katonda nekimutomera n'awanika emikono n'akisembeza. Ye lwaki nedda nga Katonda azaaza omukazi atalina musajja? Mukama yebaze. Amen. Ekigambo nekikoma nze simanyi oba ensekeza omukazi zaddawo oba zaayunga olw'ekigambo kya Katonda oba omwana Katonda yamuyisawo yisa namukasukamu nabaana gwe nange nze simanyi naye manyi ekigambo kiri kimu nti omukazi gwe balongoosa ne bamusala enseke bamukomye okuzaala kubanga bamulongoosanga bulongoosa azadde abaana mukaaga. Amiina. Amiina. Naddamu n'azaala omulalo yewo musanvu. Yewo musanvu. Nga bamusaze enseke. Hallelujah. Okulika nti abantu balwadde bakubaddalu naye bakeze Katonda. Kitofu. Olwaleero tudde mu service saffe muteekwa kubeera nduulu era ngenda kumukomyawo esavisi emu eza sande ngenda kumukomyawo yo mukazi kyeŋŋamba testimony yenda gikomyawo kubanga ndalu mpitirivu tekikkirizika kisaani believable. It's amazing. It's amazing. My God. Oh. What we need to do to come out. Hallelujah. Umukazi, tupaka tuyinza okumulimbisa. Naye olaba oluseregendirwa abawala. Nga ne baluwa ezimukomya. Nga mukama kuomukisa. Nga ne baluwa ezimukomya weziri. Kakati nno mulabi setani alimba abantu olw'obutaagala bawone. Kubanga okuwona kw'abantu bingi si kuwona ndwadde oyinza okuba togirina. Ayinza okuba tayagala bawone sitaani kukagawala n'ebirala naawe n'omukkiririzaamu. N'ogamba nti naye ndowooza tebaazisala bulungi. Oba kitegeera kyekugamba ng'olaba oluseregende lw'abawala kati bamuwadde omwana omulenzi bamuwadde ogwokubiri gwe n'owooza nti tebaazisala bulungi. Naakuwa obujulizi nga n'ebbaluwa ya dokita agirina enseke baazisala. Waliwo omukazi wali gwe basala enseke eraddamu n'azaala. Oyinza n'okola saaki n'ogamba ndowooza baazisala bubi. Ebyo byonna byogere naye abadde azaala balenzi bawala. Kati essaawa eno azaala abalenzi. Olw'okusabirwa. Olw'ekigambo. Omwana ow'obulenzi asembawo ebyo dokita bw'alaba nga yamuzaali namugamba togenda kuddamu kuzaala kubanga oyinza okufuna ekizibu. Okukusala kukoma wano. Kirina too much. Oba okitegeera bulungi nnyo. Dokita n'amusala enseke namugamba nti nkukomeza. Naga nti amina kasita nafunye omwana omulenzi musumba wange yasaba omwana omulenzi bwajja mu chachi ye Katonda agamba nti okyetaaga omwana omulenzi owokubiri. Haleluya. Amina. Oh my God. My God, my God, my God. Ng'oggyeeko ekyamagero kya William n'omukyala ekiyita ku screen naye oluusi bwe mpulira ebyo ndwala nfuna ekizibu naye ngamba nti abantu abatakkiriza bano betubeera nabo baabaki lwaki babeera n'emirongooti emirala lwaki sitaani yabawamba okutuuka kwekyo n'abawa ebirowoozo tugenze ku Eriya ne nkugamba nti Katonda ayaleetera Eriya emmere neve watali enjala yagwa emyaka 3 n'emyezi 6 kitegeeza nti mu Eriya wonawonawona tiwali nyama na mmere. Amen. Kati binnamuŋŋoona bino byajjangawo emmere. Omanyi ennaku ezo nalowooza mbwe nali mbuulira enjiri ne ngamba nti ndowooza byasomokanga ensi ewataagwa njala ne bireeta emmere era mbadde njibule ne ngamba nti ne bigenda mayiro ne mayiro nedda. Ekyo nkigaanya ate. Katonda bw'abanga yatowa oda n'agamba nti bannamuŋŋoona banaakuleeteranga emmere. Bano Katonda yaddira bannamuŋŋoona n'abafuula bamalayika. Bamalayika baaleetanga emmere samuya bannamuŋŋoona ne bagitoolawo ne bagireetera Eriya kuba Katonda akola ng'okuteesa kw'ekulu. Waliwo ebinyonyi we byasanganga emmere Katonda gy'ataddewo. Oyinza okulowooza n'okigaana. Yagamba Musa nti genda ogamba abaana ba Isirayiri bagenda kukeera kulonda emmere. Nekiba bwe kito bagenda okeera ku makyanga manu yagudde ayanjadde mu nsi ku musenyi wonna yavaawa ani yamulima bamalayika manu bamulima wa tekiriyo kubanga Katonda atonyise emmere okuva mu ggulu ku mulembe gwa Musa agaanirawo okutonyesa okuleeta ennyama kuigala ng'egudde n'agiwa Eriya
Neye yagala chikola nti nebinyonyi bigenda kuletera emmere. Ebinyonyi bimanya nti kati biri mission. Oh. Amen. Amen. Nebiduka ngemisinde nebigenda bileta emmere nebileta awo nebileta enyama. Woloze enyama gye birese dugala, enyama gye birese. Man of God, gwe yinza okubiroza, man of God kati gobirya. Nze ndi man of God, yinza okusanga ekifi enyama ekiriko ettaka nendya. Ochitegera chengamba. Katonda ateka kumpa biyonjo. Katonda yayogera. Amina. Bine biyonjo biyari tange nyama nyonjo. Ya man of God. Uruwe njala man of God itate kwa kumaragalia. Ya mtu wale wali akagaka kulukute wali ya mazama yonjo. Ngati mulibu uka. Oh. Nase nanga kukagana afumbe mele. Namulisi zangao. Ngeri ya tamanyi wavamele. Katunda sobo loku kukoli rechama gere watari. Hallelujah. Katunda sobo loku kukoli vya mani. Biwe pateto subida. Nofuka mgaga. No tamanyabu wagaga wate. Amina. Amen. Wewa. Just kukiriza katunda. No kuzula. Nti wansuwa uwele za wendi waluwa katunda. Amina. Amen. Amen. Ouli rechigambe echo. Yes. Yensonga luacho mkazi. Gwebalongo usagawadi walozo kumna azara, dayo na azara abana. Gwebasa senseke. Uwechigambo. Mkama nabako wa isa. Insigo yomusajia. Ne ingira mnabana. Abalabi bafe, oyogwaleka kuskreeni, yali dokita. Akonfaming baluwa za wandikiwa. Oyogwaleka kuskreeni. Dokita mulamba. Dokita, yes. Akonfaminga ebaluwa bana nzendi mu doctor na yin empapulanchi ntufu regeza ako nokunyonyola nyonyola na gama anti bagamba anti ejiri nzo kujja ku nkovu terikulira akati beri bali ze ku nkovu ligenda liti amu nabana ate mwana akulira mu nabana na yolwe chigambo kakati awu nabi bya mutabulira nakata chitegeye gemanyi go bujurizi gemanyi ge chigambo Tichigambo chikole chintu chona nechivwa ku report ya doctor. Obana nechivwa ku. Kuloza kwa abantu bonna nechisukawo. Ngalibo yali genze mulako naga ntijala koda mukuzala bali mukati nsa kibazisa. Tichi chasoka. Ate no mwana sibamu teka mu butezi. Ate no bimamu teka mu okuzala okitegedde. Byangeri nnyo. Simanyi be bayiza chikola. Basobola na ye yafuna bufumiri mutoko ba. Obadde oyogera ku bazibe b'amaaso ekiseekyo ekyabasinkana ne bategeera nti ono musajja wa Katonda yabagamba mukkiriza nga nsobola bakolera ekyo mukolerwe ekyo kye mukkiriza muzibule omuntu ayazaalibwa nga muzibe w'amaaso eriiso ne liyabatta ensenke nevaako ekizikiza ne kitabatta eri saiti y'amaaso nevaayo ne batandika okulaba Chene unya chechino. Mchala William. No muami William. Mkuzala abana batano. Ngatebabi kuliruanga. Ntibali mukanisa. Njagala kuogere chigambo chino. Ntibali sometime chibachisa. Mtokukiza. I call it that is a grace. Chisa. Yes. Chisa. Betuwa gere chisa china bantu. Wako makucha mele. Na iwa luwe chisa chigenda. Wala ebisiba chalikisa ekyaba komako ne bazula nti tuyina okusabirwa amaka agaabwe ne gaddamu obulamu obusika ne buyingira mu nyumba yaabwe Jesus Halleluya waliwo omukyalo omulala ndowooza naye bagenda muyisa ku sikuli Mirembe Harriet Mirembe Harriet yalina ate yali asa Azala balenzi. Azala saidi ya balenzi. Boka, yalina mame kabana? Yalina batna. Batan. Mulenzi na yengu, taina kana kawala. Najani tusabe sara. Ya. Kama na mwamu wala. Ngotunuli ya balenzi ukufakuru, bali wakuru mwibina. Kanyina abwe katonda kiyaba ya huwa. Katonyo. Katonda yi katonda achuso uzalo. Oh. Amina. Amen. Amen. Omfuna. Bibi ntu katisawe nebi ita kuskrini. Ebi ya unisa. Ebi tubireta obaba bituwa. Nti tukirize katonda wafe nafe.
nti buli wola bechamagero mu kanisa kiriza nti nawe baga ekicho kigenda kujja. Amen. Deka kuna kuwala buna kuwazi deka kwe kubagiza deka kwe zama bega na ye ekyo kyo olabye ekitegeeza nti waliwo ekicho kisoboka kyavudde akuwa ekiso kirabeko bwaba asobola okuyita mu nseke zebasala n'alagira ekigambo n'atonda omwana n'akula n'azaalibwanga mulamu ekyange kitono nnyo kwekyo weebale nnyo amina kati ekyo kikulibirawo okufuna amina kubanga akukkiriza n'amasogo galabe ekyo naye okimanyi nti abantu abamu n'emirako ezo baziraba ne basigala awo mubanga tabo n'ataweebwa kisa kujikiriza n'asigala awo twatuuka ku leevo nga lwe tukuŋŋaana mu saaviisi nduulu yeyina okuvuga yes mbaga nduulu abantu ne basinza ne batendereza nga bakuba nduulu oh Jesus waliwo ekisa kisa waliwo ekisa ekisa kino kyovulaba nti testimony zetuyina mu Bible testimony zetuyina mu Bible Yesu yazikola yazikolera abo ekisabe kyakomaka abakkiriza agamba abazibe b'amaaso nti nga ekyo kye mukkiriza kye kiba kibakolerwa which means batakkiriza tebagenda kufuna miracle bagenda kufuna naye banga Yesu yakola kino ne mpeebwa omukisa okusoma Bible ne mpeebwa omukisa Yesu okumukkiriza ne ntunda mu byafaayo ne ndaba Yesu bye yakola ate nange n'ampita Yesu n'ayongera nange nakuwa omwoyo mutukuvu nampa omwoyo mutukuvu omwoyo omutukuvu yali ku Yesu ye omwoyo omutukuvu ali ku bantu bayitebe balondebe era yakyakola ne leero just bantu kusalawo ne bagamba nti katukkirize Katonda wa Isirayiri Amen. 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 Kusara wumsazi. Katonda agenda kole binene ni byamani. Wow. Hallelujah. Amen. Tutwagala kumaliriza because nti abantu tiba data. Nako zino data mtono. Yes. Sawa nene. Amen. Amen. Tuzaida chikanga meka chikatano ngatano tugenda kusaba tugenda kusaba tugenda kusaba Katonda mukwano kwange kwampiriza kama akuwekisa okirize Katonda omukirize okirize ikisa ikisa chigenda kuzia olokukiriza tosa mkono ngatonola ba mukama tosa mukama tosa mkono ngatonola ba chama gerecho mzee wa kazi aine ikisa Amen. Agenda kukolera binene, agenda kukolera byamanyi, bono mukiriza. Bono olemerako, lemerako. Abamu oluse bintu ebimbi akulemerako. Abalala balina obusibe nga tibamumanyi nga bono olemerako ogenda kuzuula obusibe bwo bwafaawa. Kama agenda kugagawaza. Nze nzikiriza nti Mukama asobolera ddala okuwa ssente. Katonda ba Katonda tukwebaza olw'abantu abali ku online. Olwa ebikola bye batume programu gye tulimu. Mukama tuyite ekisaakyo okuteesa kuno okwagala kuno obulungi bwo kwagala kubateesa mukama aleke ekisaakyo kyerage eri baganda baffe ne bannyinaffe njagala okubogolera omubi n'omulogo n'amanyi g'ekizikiza amanyi g'emagombe agala emisi oyo okukwata ssente agala emisi oyo okufuna omukisa omulimo agala emisi oyo okufuna omukisa agala emisi oyo okulya n'okunywa agala emisi oyo okufuna ekyamagero ekyokuzaala okutwala ekyamagero mu linnya Yesu ng'okyomuliro kutula amagombe kutula amanyi g'okufa kutula amanyi g'obujajja menya menya okuteesa kw'omubi n'okuteesa kw'emagombe kwo kimwe eri omusajja we n'omukazi oyo nsumula amafuta ku bulamu bwe okufuna byayayanira okutuula byayagala essaawa eno yennyini Kristo Yesu mukama waffe amen sigadde ndi omusumba hemenyazi Israeli Salomo amen